Neza nyumunange Ivrini na chejwe numulabi wa BBS Terefaina. Unoko lulua lero, tauni kanso yeru kaya. Luibadete gese, ogulo nda sentebe waba subuzi. Unoko lulua lero, ogulaba anti, obafu na sentebe wawe. Oluvanyuma luyali sentebe waba subuzi muluka ya tauni kanso. Omugenzi Kabala, okubambula mbwenseno. Nechira vikanga mchisera chino abasubuzi wabadebe tu wala ngabwe bagala olutaba nabukule mbeze ubakwasi zako mkulambika embera chokanga echimu kubewa ebi waliriza abantu kukwe okusaba okulonda abakule mbeze yembera ye misoro jemba demulira ensangi zino nga erabika baga mantisinga bafuna obukule mbeze bandifuna obuwerero okulaba kumbera ye misoro wamune ntambula yebwe ino kubera mukasera kano ngabe badde kyade kyasubiddwa tibagenda kufuna omukulembeze waabo nakulolwa lero tekisobose olwokubanga kibadde kyadna kunyo nti abadde bakuba campaign oba okuyega okubadde mukulu sekito waswa owalo ditolo wamu ne ruswata babadde tebewandisa chokanga badde bagenda mu maaso nokuyega abantu mukasera kano ndi muwamu n'abakulembeze abamukuluka ya town council wamu n'owabasubuzi tulabe embere eno badde balina gikwata batya mu kaseera kano ono ye mukulu speaker waluka ya town council omukulu Muwanga Dominic mu kaseera kano abasubuzi nga tebafunye kulondebwa kwabo olunaku lwaleero kiki ekibaddewo mu bufunzi mu bumpimpi waliwo ensobi ezimu ezaakolebwa zetubadde tutasobola kugumiikiriza kutambuliramu ngaffe abakulembeze kubanga omukulu commercial officer owakalungu mwami Matovu yateekateeka okulonda fe yatubuulidde ngebule ennaku bbiri abantu nti bagenda kulonda naye wakati awo nga waliwo ebitaatereezeddwa kubanga toyinza kugamba nti omuntu yeesimbyewo agenda kulondebwa naye nga temwakola nomination okusinziira ku bizinensi y'abasuubuzi nga bwekolaki nga bweri speaker mu bufunze kimu kaseera kano ekigenda okuddako eri abasuubuzi twagala okubakakasa nti tusazeewo era tuteesezza nga tuli wamu n'abo abeegwanyiza ebifo nti okutandika n'olwaleero nomination ziguddwawo ku town council ne ku district bewandiise okutuusa olunaku olw'emmande then ku lunaku olw'okuna ku ssaawa nnya lwe tugenda okulonda obukulembeze si kya pasoni yekka naye olukiiko lwonna lw'abantu mwenda lunaku lwakuna bw'atyo omukulu speaker waluka ya town council Muwanga Dominic batunyonyodde ku biki bye basinziddeko okulaba nga bayimiriza okulonda kw'olwaleero nine madamu Nakeya Helen ngono y'omu ku basuubuzi mu luka ya town council kutulabe ye kino ekyokubanga babayimiriza obutalonda bo bakiwulidde batya madamu Nakeya olukubanga mwe musazeewo obubanga tebagenda kulondawa kiri kitya eri obunereka gye mbadde mwetegeseemu ekisooka kino ekintu kye bakoze kituyisizza bubi kubanga ekisooka abadde beesimbyewo badde batadde mu ssente ng'abamu bategekedde n'ebyokulya abalonzi baabwe olw'ensonga nti tubadde tusuubira okusiibayo tomanyi bakulu we badde bagenda kujja naye ekisinza okunnuma banaabakulu embeera baagitegeera kubanga akalulu tikaguddewo kati abantu baludde nga bayisa ebizindaalo era nga balaga nti bagenda kwesimbawo naye abakulu ne bajja ku last moment ku lunaku olw'okulonda ne bagamba nti twongezezzaayo okulonda ekyo kituaffectinze ng'abasuubuzi kubanga tubadde tumanyi luno olunaku tuluwaddeyo ate ne batuyingiza mu lunaku olulala ate si lwokka kubanga n'emabega twali tugendeera kakuba ne kagaana era ne bakayimiriza nga security naye era kitulumye nnyo n'ala DC akulira intelligence muno okubanga avuddeyo n'atulaga nti ekyamazima badde tamanyi bigenda maaso mu district gy'akiikirira ate nga tusuubira nti ayina abantu bangi abamuwa amabulire agatali gamu ne batuttira emirimu gyaffe n'ebiseera byaffe era tuli banyiivu neyanziza bwatyo madamu Nakeya omu akiikidde abasuubuzi mu kaseera kano bwatyo banyonyodde ku mbeera eriwo naye mu kaseera kano abasuubuzi wano kuluka ya town council bavuddewo olw'okuwulira ekiragiro ekivudde eri abakulu nti okulonda kuyimiriziddwa olunaku lw'olwaleero balindirire ebinaddirira mu kulonda ku lunaku olw'okuna z'omulongo kato Paulo ndi wano kuluka ya town council mu disitulikiti y'e Kalungu aziza nnyo omulongo Kato Paulo ebisingawo tugenda kuba tubirinze mu mawulire gaffe nga bwe gatambula ag'essaawa emu n'ag'essaawa ennya ez'ekiro bwe tweyongerayo kakati waliwo ekirwadde ky'amaki